jabalaba ya ekintu kino kirimu ekyama tebasibakoola nakujja kundaba nembalinda bandeetedde buwunzika buli muntu atakulanviiri nje bijjigiritafaanana gyali omanyi nze sirina ntondo mba kwekandaga nandibuzeko endya ntumbudde n'atamanyi mugambe ekisajja kyayisizza ebikuza obwongo kiriza okumala wiiki bw'obanga okyamwetaaga ebyo byemuwooza ensiko egiremu kuba kibooko okwokwerimba ekintu kyemmanyi kuba kyala okuva ku myanga bwanyinga tasengejjerawo ekiseera ky'omulaza mbonna akyakka busungu tomusiŋŋaana ano bamaka agateredde eddala obulungi ng'omuntu omulala amwesiimya nadda mukazi gonga oluusi agwanaku kiwempe emirembe n'agifuna omu ate teyejjusa mbu olw'okuba alese egolofa kasitaafuna saaviisi omusanga abigula ekikola ati awoza nakoowa nali nfiire ewannaggagga bw'osanganga mukyala wanobye ng'okyamwagala tolindirizanga weewala abawoza sino nanobye okubula eyeeguya biguwangaala bw'osanganga mukyala wanobye ng'okyamwagala tolindirizanga weewala abawoza sino nanobye okubula eyeeguya biguwangaala ensonga esinga okutawaanya ddala abasajja n'atakiba mukyala gy'anobedde mbwe abamusalira omusango batera kubeera baganzi bwebwe baabinukanga nkwegayiridde ekintu ekyo tekikutiisa n'ebyafaayo si bwe bufumbo bw'aba tayenze nga yanobyanyiize bunyiisi muwondere omugatte mudde olaba n'embwa ekyasinga ensolo okuyiga bweteyasirirwa ate edda waka nga tyommatiza otya nti owewuwo obwo otamunoonya tadde gye yasooka banyumye waliwo ano baana alinda okgenda omuno nanga okudda yekka awulira aswala bw'otanona oyo n'ogenda okuwasa egindi oba ovudde weebasoosa otodde kyemba sikerewa nansanza agenze ate siwaganyala bw'aba awaabye oli wa kisiraani tituddeyo kinaabe tomalaako kikangula omulondo enkwata ennungi yeerabiza ddala omukyala naye waabwe n'atatinkirizaayo buli lwodda n'ebinyeebwa akkiriza omuyite maama lwe nnanfuna ndikusenva n'abali awamu okunyiiga n'ekyo tokigaana ne munno bw'ano basigwe musango gwe genda gy'anobedde muteese ku butakkaanya mukkaanye ku butakkaanya bwammwe gwe weeguya munnate ne munnaakuwa kitiibwa n'amanya nti munnanga nfaako naye okweguluma ng'omulage bw'oli musajja ate kiibukwa mbululudde obuyinza bugabanwe mukyala waabe nga vayisi bw'osigaze obwa kiyamaani mukonnomboleko minisitule ya fayinansi bw'onyweze ebyokwerinda abaami muyigenga okukkakkanya ku buyinza bw'oba wasobeza okwetonda obaako ki bono n'anobye okwagala n'akudda butaate ayenza oyo tonona nga beera musi ne bayibuli ekyogerako mu bakolinso obufumbo nnoga ya lumonde eriibwa kweramidde mbagaliza bannanga bye munjagaliza naye maliriza nziriŋŋana mbagamba bwenti bw'osanganga mukyala wanobye ng'okyamwagala tolindirizanga weewala abawoza sino nanobye ogubuli yeebuya ebuwangala katandika kita eno ngaagayirira mulabe bwe nfudde ekipemipemi buli muntu anyumirwa entebe esembeza yoke enkulage bwe mbala enkoba omukadde nakimbugwa erivansoni
chivebula ya chinzize na chuu kubye nkula kula nane vikofewa chukube nyiko utabia ula kulikantwe vula ya katiziwa mbalete inone tukwira nangingo bajamba seki bali indika abafumbo kukola kontula kita jechukula kula nyobu amalayo ufumbo waveru nebusatuka hey! Jobu za jimbi jemba derandani obami womu sajabu kwa mawano elingwa no mwana bibi sutibu mukazi wako kwa na kufakia neboba nechifuba towaliriza balina ne polisi ziba kundumi wala kapago boji ulira jirasi kikani kajibukuba kulikazi na kumwa kasonseka akiala da kusibula Simbe chifule chobu pangu sani vendira mubialo nevala namba Basawe misole jisoro zebo kutunuku jenji kasi nechisachia Kulikali muba kozo soerera Wamalanda nechitufu wanyumokora Muganda womo na kwa basiri njisi Nabe tunda tebe ya galira Mbera yobu teta manjirika Yatu mambuza bantu bakulia Katale kebya na jeka sangibwa Midale jisowe kumi Sitani na nyanukula Jena kuwa masiri kumabali Nga kukwa leri bobevu Nema nyinyota lina jifonya Aba manyama wanga gaba persi Tiali lizaru wao buchika kono Uovo sumoko umuka yorodani Onze kaliveri ato uja kulibuga Neri anjindiri neri sikengasi Muka nabachoku nemerida Nenji wabu inongo muenduli Kuwalira Neko chasimye yekoza Yanka rubirira kumpe kunema Yawoza anga chimumbo mze kuraba Ebi abasajja byantamu Muganza nata kumalira chiziwiche Noko kuze kipuchu se ya galira Mamo noko la chingo inokulia Kane kukanze nkira tada Leiro mwaba kuhire chivarutanda Mwinjane mweku nize vita gambika Bakutuma mmeke ikazo tainazo Konze vya siringi zona zikola Azidia ya tana labika Yabuza na manya na wawensula Konze chivijigiri obomu ulide Mwenye nye ya matendo pulopotidi Sula ruta walino sirandoni Nala wama tide nebalira Nzuo manjibu yungkwasa sika zagaza Untegeroti Yaga loku vejifana nyingo mtu umu ya laba muwagabe Dozo laba uwingu juwana Mbwendi abu mputa abu insoloviza Na yole sabadu agara gambika Chia vambu za munga tunyumia Techupa zo mwingu mbana mumeka Konze intamira kuchupe satu Newe neka kave yoku na njinyua Chava tulika na sekerira Konze umuto na jakungaya Nenyo iso kama angata kata Neyo kubiri nesu mduro Echupe yoku biri yu ya menya Chena vamo sabampu mzoruva Yabuka nswana paralira Gwangambi umara musatu Gulekera ni kono na sumurula Noku nywe saka seka biganyo Echupa jikutera hivu Ngakula na vangali njibwe mpeo Jajusa norulimi konze mkuzi Tika msali werabi Ndekulo mlali rali resime Chivijigiri Andama kina musamba dati ninyi Chifani wero zero isi Akiti adukuru konze yes Nanorungereza na charulira Chena vanzira kumuluvu zali Pajaja wanyambe tebanja bulira Nzenyi mba nzenya nukula Tuvale waba malaya haba msegu Na watalingo maja kuntoli Tuvale waba malaya haba msegu Na watalingo maja kuntoli Mita wongeru ambu sasa bangoko Chipu sebi bumba nebia Wajamu kovuru uja kona nendigi Obu vera kurudu nerira lira Tata mira nebuanyo mwenge nebutia Ayaza ningo yezo ngoli mchigo Echu sanyi zechi velebele ama nyendimi Olu faransa olu zungu nolo lingara Akulinyi saka soza karuwa ruwa Abu maroku kwa wano msasura
Pabulini Saga Sagarwa, Pabungarukova, no Missasura, Akanya would Nashimu Vania, Sigana Kutira Kugina Mugari, Diga Kumbeko, Wenzu, Bunda Saint Yabuan, Cruzi, Bakuva Motaba, Tabu, Zakuita, Tadina, Toko.